Kenzo, stop this habit. Kenzo, mulekerawe bintu by'ekisiru. Katonda nakuja jakuje ngozunga zunga. Tuyina wadde ekika, tuyina kintu kyonna mulimbo. N'otuuza abantu ekkololo ne bakuwa sente obutitimbe bw'ensimbi. N'omala n'otandika okudda mu kamera ebintu by'ekisirusiru bye mutandise okukola. Onyiziirira ani gasiya. Kale basajja kiba nombwe alina abaana n'atambula mbu ndasimanyi big mandera mbu big dada. Bye biki by'oyogera ng'ogenda osi okola ebintu ebiri opulesi. Ovudde eri tolina ky'olina oli munaku. Olese wano n'okuziikoziika mulimbo. Ogenda okoze sente kifo ky'okuddeeko obala omusimbi n'otandika ebintu by'ekihopulesi. Tomanyi by'oyogera, weeyogeza ebintu ebikuteeka mu buzibu, kati abantu balowooza wagumye abantu abanaku. Abantu balowooza by'oyogera tobitegeera. Lwaki okoopapanga? Oyagala kubuzaabuza abantu baleme kutegeera sente mmeka ze wafunye. Mwana gwe muli wammwe mubala musimbi ebisenge bijjudde. Lekera awo oteekawo diversion. Teri ayagala kutta olimba. Gamba toyagala sasula banno. Teri ayagala kutta abantu baayize bonna ba prime minister bakwe. Ibe want to kill me, want to kill you. Stop, stop. Bino ebintu ebimuzzeemu bya kisiru nnyo biri opulesi. Buli muntu alina kyayagala okukola n'ajja n'anyiiziira mu bantu. Oli celebrity ng'otandika nyiiza ky'ova olaba ekisanja kya Kenzo wadde akoze ebintu ebiri great taliyisa babebe kulu. Taliyisa kamiliyoni. Tasobola kuyisa Bobi Wine kubanga bali bamanyi game y'obwa star. Sitojjute n'otandika. Sympathy. Kenzo otambulira ku bambi. Banga lyonna otambulira ku bambi. Kati olw'okuba festival yawedde. International music wo yagwa. Kati wane Uganda festival yawedde kati ekiddako tolina ozeeyo ku bambi. Bambi Kenzo, bamukyawa. Bambi Kenzo, bambi. Otambulira ku bambi. Immediately ng'ekibbulu kyakaggwa. Naddayo ku bambi. They want to kill me. Ingufa! Abafudde si bantu wajja kubeerako n'oli mugule. Oba ofudde Katonda yasazeewo enfaayo. Oba y'amasasi, oba y'akatayimbwa, y'enfaayo. Tokkiriza mu Katonda. Stop this habit, Kenzo. Sasa abakwata mu ngalo, mukwata minyira. Mukaba temulina tissue. Muba bubi mu bbanga ne muteekawo amaziga g'ekimpatiira. Buli alina ky'ayagala okukola. Kale muli butiitizi nnyo nimwe bunniga. Nze isima seetaaga kukaabira muntu yenna mu maaso. Stop this habit, Kenzo. Stop, stop, stop. Wakakola omukolo olika owalabirira bisawo bya sente oli mu kudaivatinga abantu mbu waliwo ayagala okutta. Gandhi County your money in peace. Totutawanya tuli bannaku twakuwadde buli kimu oli eyo obala ate weekizaage. Stop bambi. Stop. Okinaabamu ng'otukaabira simanyi nzijukidde mmande simanyi nyenyenyo. Omuntu ali celebrated, how do you start crying before the camera? Mu bintu ebitaliimu. Abantu bakuwagidde ni all corners of life. Efo ky'okuvayo obeere sanctful okoleyo ne kapate k'okwebaza. Azeeuo ku bambi baamusomera chapter 8. Bambi. Bambi kwatambulira bambi. Kana kambata bambi. Bambi. Bambi yafiiriddwako muganda gwasoosofiirwa. Twafiirwa fiirwa dda naawe twaliza momoli. Nakati tufiiriddwa waliwo afudde, waliwo afa, waliwo akutuka. What are you talking about? Tunadda ku olwo. Ani ayagala okunzitaani tamwogera. Mwogere investigations police is late. Ebyo ebintu bya Shiba Kalungi mbu bankubye olugalo. Ebyo ebintu bya Chris Evans mbu bankubye ennyondo za pamba. Ebyo ebintu mubirekerere awo ddala biswaza buswaza. Zilayiza ayine emmotoka zekera. Mubadde mwagala abaana mmotoka mmeka? Wewammwe kyekyo ye gwe asobola oba n'emmotoka abalala balima simusimu emmotoka bagyagaza ki? Nalaze mulungi yange. Buli ssaawa kunyiiziira nkooye obuyimbi obunyiiziira. Ng'okooye abanyiiziira teekaawo. Omuntu weekoze okuzuuka ebintu by'ekisiru buli ssaawa. Nga Dolinity yakaaba nti tebanno sinzaaba mpangudde naye waliwo ayagala okunsa. Dolini yawangula Miami, abantu bawangula. They celebrate. Naye oleeta obuziga bw'ekirogo osobole abakubanja oleme basasula. Wafunye sente mpitirivu ensi katugitegeeze. Olina ebisenge by'essente. Genda obale. Nabbanja yakuleetedde, baakuleetedde. Genda obale sente. Ekikuluma kiri kintu eki?
anivasale ya Alema ne Amuza kuba mu myaka eno obuliddwa omukazi byonna obikoze naye obuliddwa omukazi olonze makubo gokka ate amakubo tegamala olonda n'okwo wakati anivasale yakuumye nerembo butajja nekikuuma kati n'okaaba obuziga n'olimbiramu nti ekikaabya bagala kutta obujjawo bwogamba Amuza yayagala okutta fene tukulinako kye tukwagaza tukuttira ki otukoze eki nekalekaleka tulimba bannange tukoowa tulimba tupromotinga show zammwe nga tetulina wadde oluwabirize promotinze show wali ompadde ki nothing naye saagala sente njagala weesiime nti obadde kaana kambaata kati osulako mu wooteeri baana bangambye nti wuuyo wale mugenda mu nnyumba y'osula mu wooteeri lwaki osula mu wooteeri oyinza ofuna esente nga waliwo ebikaabirira oyinza ofuna esente nga waliwo ekikaabirira why are you sleeping in the hotel all of the time obeera mu wooteeri owange oyagala funa mu mulimu waliwo ky'otatugamba kikaabirira naye maaso yoona okyogera baabantu bajja kusigala baga mukama katonda naakuwa bino byonna from zero to hero n'otandika okubanga osula mu wooteeri January to December waliwo ekintu ekikaabirira lunaku lumojja kyogera kyekikaabya ffe ne tulowooza birala naye lumojja kwogera ekikaabya kenzo stop this habit is not good for public figure a sign of cowardness sirabanko bebekulu ng'akaaba mu kamera kyogera talina bizibu sirabanko kamilioni ng'akaaba mu kamera olaba ne weyagwa ku kalina teyakaaba ozanya ne gadimba teyakaaba naye buli kantu akagudeyo stop mukwano stop it is to make sense no longer gulavite yakisaabulula kuli seven zinakiyiwamu amazzi era nojja n'okola ekintu kyekimu bannange embadi emu eyiseemu abantu babategedde era n'ogiddamu kenzo stop olina nyo diversion nyingi okitegeera every time bakolera ekintu n'oteekawo dai oyagala kubeera kubambi 24/7 kola music agenda global competing mu level mwoyina obba e uganda oakitinganga bana boyi davido bwobalabanga oteekako emisinde kati oba oakitinganga bana boyi davido leave the picture twagala tukulabeko ng'omuyimbi kamilioni weyabeerera 12 zonna nga anafuye okuva kuba simanyi bana Mr. J kamilioni nga anafuya bebekulu nga banafuya nanafuya bannaziizi bonna bawayire n'abateeka wano nga babebekulu bepanka